Lembera z'abantu mu bitundu by'ebyalo. Omubaka wa Maokota South Yusuf Nsibambi atongoza amasannyalaze ge abatuuze b'e Kalagala ekisangibwa mu town council y'e Kayabwe n'abawonye ekibululu. Ebyalo okuli Bukonoka, Busese, Gayaza ne Kalagala bibifunye amasannyalaze mu kaweefube ono. Bano babadde bakozesa sula okufuna ekitangaala kyokka abo nga be balinamu ku ssente nga n'abakola emirimu gya saluuni bakozesa genereeta nga n'ebbeeyi y'amafuta ebadde batuusi olw'okwekanama buli kaseera. N'okukyajinga obukyajinzi akasimu tuba tulina genda Kayabwe oba Nkozi. Naye wano ebyokwerinda amaduuka saluuni ziguddewo oba ekisa waliwo zirabi ziguddewo olw'amasannyalaze. Abantu okugula batule batule ne zifa bbanga tono. Omubaka Yusuf Nsibambi atubulidde ensonga lwaki yabadde abatuuze bano amasannyalaze wadde nga ga buwanana kubanga yemu ku nsonga ezikyusa obulamu bw'abantu mu kaseera mpawo kaaga. Onera asubiza okutambuza amasannyalaze ne mu bitundu gigatannatuuka bw'atyo n'asaba abantu okweyambisa amasannyalaze gano okutumbula obulamu bwabwe. Amasannyalaze si mangu twagala kukola ebirala twagala okufuuyira ebiruma abantu ekiro bwe babona n'ebiyenje twalesa ekimotoka ekigenda okukola okukanya kasasiro ekwama e Kayabwe eky'omulembe ekimunyiga nekimujyamu nekimusa. Yoge bannaffe kakati mu kanyomero kaffe akaagaziya obwongo mwe tukuleetera ebintu eby'enjawulo byebadde tomanyi oyongera okubitegeera. Olwaleero tukuleetedde amawanga gakyasinze okubeeramu abantu abazaala ennyo mu nsi yonna.